Yes, mukulika yo mu episode se ya 33 na 33 no amakumi asatu mbiri na 33 musatu onako radio. Today tugenda laba episode yemu ya 33 munyayoka. Then yancha tujalaba episode sibiri munasonyi wa muko kurembere tebere katugenda kuberanga tulaba episode yemu ya 33 munya iranga right now ilikuwa uploading bwa ya detulimu koleti na yetu ine na kuzinebi tuteganya muko na ye mukize tulabe episode yeyo yokaje tugenda kulapo na kolwa lero encha tusimbra na abidi na 35 na 36 zo zigenda kubera out tomorrow but today tugenda laba episode ya 34 na inga mwe bale kwe kumira kona kurejo sabadeko na yate episode sizaba tuseko bazitadde yo ababaddewo basobodo kuba nti bapaterayo episode sizombi so na kulwa lero banka kasiza nti episode ya 34 ebatuseko 36 na 35 zancha temutawana kunonya ya 35 today tugenda laba episode yemu nga mwe bale ku subscribe nga mwe bale ku like nga mwe bale comment nga mwe bale kwe komira ko mwe bale kubera anti wanu mwasala ko kubanga mwe kuumira sawa yina tusaba kulula kala kano we kagwera kupanga tuluka tuse mukota eyo kubiro ba mu half eyo kubi tujitandise ko sawa yina tuyingira 40 then tuyingira 50 then tukamalize kwa 5 mu musanvu episode ya ina kubia ya 57 ino kafundikira. Nga mwe bale kusubscribe, nga mwe bale kulikinga. Na yenga today, tugenda laba episode yemu. Chumugina tusonyi wa mkone chilala. Mufi zizino, zine ngerije zitambula Episode ye egwa na ya tema anedamu episode ye ndala. Mizo kwesa nga episode ya 35 nga pati ya ye chitundu chirikweno episode mwege. Ndeteze. 35 ekitundu kyaye ekimu kiri kwenu 34 kuba 35 nyimpi muko ya dashikanga 3 nezigwamu si mpamvu nga mwe bale ku subscribe nga mwe bale ku like nga mwe bale commenting nga mwe bale kwekumirako subscribe